Uganda mwino okumanya ku byewalula naddala emisota species meka ze tuyina wagaye zimu mwaka zizuula mu Uganda nzinganze kazibwe ku research jenkula obokunonyeza kwenkoze nga ntalage gwanga ku busente obutono bwenkoze sanganze nakazuula ebika by'emisota 49 nenga ndina okukkiriza nti wakyaliyo ebika ebirala mu nsiko nenga 49 go wegali mu Uganda kati aba Uganda Wildlife Education Center wa mukwano gwange Belinda yabogerera tebakulabe nga competitor tebasobola lwa nsonga nti guno omulimu sinti no kwegamba nti ogutwalenga business olina okubanga olina okwagala kinatandise nakyo kubanga olina okubanga osomesa abantu kuba kino ekintu bantu be balina okumanya biki bye tukola tunaba tuli awo nti ate kazibwe kati yaleese n'enkima ali mu bisolo ebibuuka nze sigenda kukyusa kisolo kyonna nze omulimu gwange neetema byewalula ogogwo njja gukwata so ate tekiŋŋaana nga nsanze ekisolo ekiranga kirumiziddwa mbu nkirekewo era nkubira bannange nti mujje muno n'ekisolo kino ate era nabo olumu kye bakola nti musoto ogwo gwetaaga kuba ku Reptile Village kuba oba otuuse kuiweke tosobola kusangayo kobula tosobola kusangayo mbuno waliye temankima balinayo Egyptian naye ate si kwegamba tuli mu competition ate era sa abantu bamanyi kye baagala baagala wa wali ekirimu katugonobera nga olina kobula emu Egyptian nga nina forest cobra nina spitting cobra ngate omuntu ayagala abe ku spitting cobra nange sigirabangakeyo ndozo kitegedde kati ekyo ekintu ba abantu bamanyi kye baagala waayagala waalaga naye nga ffenna tuli mulimu ki gwe gumu nawolovu aluma nawolovu nawolovu atayina namanyo tayina manyo ayina obunyo bulinganga bw'olaba oluwawu naye ata ogenda owekanga nti abantu bwe bakasanga bakakuba kale ne weewuunya omuntu okutta nawolovu mbu kakisiraani alina gy'alaga n'agisanga n'agikuba babutanya abaana bwe bakagwako ne bazanyisa ne bakatta ne bakatta tekaluma nawolovu teruma teyina buzibu ku muntu yenna nawolovu erina obusagwa eri kenya bakayita leaf chameleon katono era kaba ne fangs reptile yonna eripo oba venomous erina okuba ne fangs kati ate eyo oba ogitunudde teyina fangs erina like sandpaper obunyo obwo busobola okuba ddabo oba busobola okuba kamukamu naye nga walina okubaako fangs reptile bwekuba bwekutema bwetyo obusagwa obuyitaawo we bulina okuyita kubebanga mpiso oli nasindika bombo eddagala okuyingira munda mubiri kati bwe nawolovu bwe obukozeemu research ki obujja wabuno nawolovu research azawo ye bumeka ninamu nawolovu nozanga 10 plus kuba obumbuza ali obumbu abika bwabisi obulala bubiika mu Uganda tuyina ebika bya nawolovu biringa 9 nga mwe tuyina zi Johnstone ez'amayembe 3 ku mutwe mwinamu tuyinamu Honeris tuyinamu Zexelenus Britannia tasibuno obwa bulijjo n'eriyoti kwegamba ebika bingi nabyo tugenda tu bonna bwabikanga buzaala Bitaniatas eriyoti bwo bwabika bwabisi ne buzaala so ate Johnstone Glacidis Delipis zo zibika bubisi maji neziza nezaalula hesebu ekiteeza bo kamanya nti kati kenfunya olubuto tika ate kisinga okwewunyisa kuko nti we kafuna olubuto kaba kagenda kufa naye ate akasajja akabadde bawo oyo omukazi tikaddamu kufuna mukazi mulala mpaka ate nakuwe kalifa kale si bwampisa nnyo kaba mu ntiisa kimanyi katonda bwe yakikola naye nga bwe ekitu bwekikola ki bwatu bwakola ebintu bye yesebu ate gonya gonya nayo ebika bubiisi era zitera kubiikira wamu n'enswaswa kyova owulira nti abantu abamu bagamba mbugonya zadde abaana nezalira mu n'enswaswa naye olwokuba nti bonna babeera ku lubalama baba ku lubalama basimawo ku lubalama ne baziika so ate ennaku zino y'enswaswa etandise okufunamu amagezi nti olw'okuba emanyi ewomerwa nnyo eggi yo kati ate ebiika mu kiso omuli enkuyege ejja n'etakulawo n'ebiikayo enkuyege ne zibikkawo nejja mpaka nebala ennaku ennaku we ziwera nejja n'etakulayo nejjayo obwana bwayo amagi ne gabanga gali seefu kuba emanyi ewomerwa nnyo eggi era ddo ligiwunirizaako oba oti ku nnyindo osobola okujja nga ekuwomera mpaka ku lubuto obutali ajiryayo kati yatandise kubiika mu nkuyege owali enkuyege wetakula n'ebiika munda enkuyege ne zibikawo bwena gye enkuyege zojo oba ne zizimbako ye risikinga ne bajja ne bajiruma naye nga tebalidde magi gaayo hey. Yeso
Nezi chala bika bali yigebi enswaswe zo banyi. Enswaswa nyingi. Ne wankubadde nti mwebakole ngalabi nti ngalabi nazo nyingi. Naye ate ezo ekirungi nti zizaala nnyo. Ate ekirala kye zifunye nti zikati zitandise okulumba ebizinga byeye walanga bw'olaba ddamba eyo mukome mu nsazi. Abantu gye batatuuka nnyo. Esewo. Ewuga bbanga ki? Esobola okuwuga mpozi esobola okuwuga olunaku olulamba. Kuba weekoowa ewummula ku mazzi. Neeseeyeeya. Neeseeyeeya buseeyeeya. Ya bulabe nayo. Teyina bulabe bwa maanyi lwa nsonga nti yo esinga kukozesa mukira gwayo okweba nga yeetaasa. Era kivula abantu gamba abajjajja esobola okubba omukira ne kutula okugulu webanga nkulu bulungi. Ensonga lwaki bajjajjaffe baagamba tujeewalenga nnyo ne bateekawo n'obuboozi obulala naye ng'ate obwo obuboozi si butuufu. Ekituufu kiri nti esobola okukubba ne kutula okugulu amaanyi geyina mu kiro omwo. Eringa ggoonya. Eringa ggoonya naye ggoonya tekozesa nnyo omukira yeesinga ate kwesiga luba lwayo. Enswaswa olina mmeka? Enswaswa ninawo nnya. Esewo. Kaakati simanyi ebyobulambuzi mu Uganda business eno wali myaka emeka kati okuva 12? Mba myaka si kumpi 13. Kumpi 13. Bitambula biti abantu babyettanira? Okusooka. Ne musomesa omuntu akwatibwako n'agaakandabe ku nswaswa eno? Okusooka ebintu byali tebitambula bulungi ng'abantu babitwalanga eby'ekirogo ng'oliwo okusanga gamba oyo alabika mulogo. Alabika musezi kuganga boogera ebintu bingi naye kati ekinsanyusiza bannayuganda batandise olabuka era nsanyusa ennyo nti waliwo n'ebitongole ebyatandise okubanga bigenda biggulawo ekintu kyekimu nga kinaggulawo kale ndi musanyufu nnyo nti bannayuganda batandise okubanga bazuukuka era ne baagala ebifo ebisolo bino nti basobola bifunamu mu ngeri emu oba endala naye nga kyo ekyabalambuzi kati beeyongeredde ddala kuba omuntu ayagala okumanya omusota kyeki. Ddala kituufu omuntu asobola okukwata omusota. Byebibuuzo byebeebuuza ne beekanga nga bakoze ki? So ng'ate w'ojja wano ogenda okuva wano toyinza kuddayo nga buwaze. Oddayo ng'omutima gw'omugumu. Kuba ffe kye tulwanyisa wano ye phobia eri gy'abantu gye balina okutya era etandise okuggwawo. Y'ensonga lwaki olaba nti bitongole byetandise okukola ki? Okuggulawo. Omuntu naye n'agamba nti ntandike bizinensi y'emisota. Bingi tebyetaagana kwogera mubiraba. Bwe mba ndi musajja mulimi. Yesebo. Jennima mmanyi waliwo obulabe bw'emisota mingi mingi nsobola kwekuuma ntya? Ebiseera ebisinga okwekuuma emisota naddala ng'oli mu nnimiro omuntu gezaako nnyo okulaba nga wekkaanya w'ogenda okulima. Yambala gambuutusi, gula gambuutusi. Ewaka oba okomyewo waka oluggya lusaawe ffe olwaffe olulaba wano tetusobola kukkiriza nsiko kkula ng'ate olaba ffe tubeera mu misota n'olwokuba nti abantu babeera wano tufuba okulaba nga tewali musota guyinza kwekweka. Saawaawo ggyamu ebintu mwe giyinza okwekweka tolunda nkoko kumpi na nnyumba yo kuba emisota giwunyiriza enkoko ezo oba amagi ne gijja okuba nga giyiga ekyokulya. So mwewale nnyo okulunda ebisolo ng'ebyo okumpi n'amayumba gammwe mubiteeke walako. Emisota kiri gibeere eri gireke kujja mu nnyumba. Nyumba girongoose lwaki obeera mu nyumba ng'ejjudde kasasiro? Omuntu alima butusi kikulu. Butusi kintu kikulu nnyo n'okwekkaanya wa wagenda okulima. Ki ekikulimya ekiro? Lima emisana w'osobola okulaba. Naye olw'okuba nti omuntu ayagala alime n'alima n'ekiro. Kawungeezi kawungeezi. Ali mu kulima saawa bbiri olima biki? Nga giri gye wagambye egy'effujjo gitandise. Ake butandise kuba waliwo emisota gyo nga gitambula kiro. Ng'okugeza night adda yo ya kiro. Naga musana mba agasinga obungi gatambula kireera emisana kizibu nnyo ddirabu. Kati kino ky'ogenda okukola okutuusa? Kino gwo mulimu nagwe wampaka. Oba nti simanyi bbanga Allah lyangerera naye ate wuna mpaka wananzijira mu nsinzi nja kuba nkyakirimu. So ng'ate nsaba singa mba nvudde mu nsi ate abantu ne bakyongerayo mu maaso. So sikoma wano kuba omulimu gw'ebisolo ebyawala ku ttaka njagala guva wano mu mutindo gwa wano mu bunono. Gugende ku mutindo gw'ensi yonna ate nga kati we tutunudde era nga tutandise okulinnya amadaala ago nti at least eggwanga litandise tukola ki otutegeera. Si n'ekyo kyokka tusisinkanya abakugu ab'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo abakafulu ne batuuka wona ate nabo ne bakkiriza abakugu mu bisolo kugeza mu nsi nga Denmark, Sweden abasajja abo bazze wano ne bakkiriza nti mu Uganda eriyo abasolo ku bisolo ebyewala ku ttaka era we katali girya tuliraba ekiriddako mu maaso.
abantu balagire obakusanga bawene simu abalabye emisota abasobola kukubira kuno George Nunula tusangibwa ntebe nadalango mtu abadde ava Kampala achamira ku petrol city kubaita ababiri wachamira ne kipande cha fuwe kiri Uganda Capital Village ziri ku mita 3 kuingira munda tosola kubula obakugomba ola ekatabi songa ate gwafunya obuzibu no musota okuba bukubi tuine simu ya 0782 asatumunya chenda mutano chinana musatu bano batulabye timba bichi bano batulabye timba obao eyaze ino solo kutukubira ku 0756 250102 ne tubanga tusolo kunona ekisolo ekyo ne tukutasa koze ogambe bikwase nakubambe bikwase naku nawe gweke nyinyine obo kisanze no teri muntu asola kusama musota ngabagukubi natakwatibwa naku era atuka na baba agukubye abagamba twaguwonye wateri akyogere ekyo bagukubye era muri owulira nti kimukutteko kuba kino kyo kya butonde webale kuyiya wewaho n'okukola kali mukama wange badde tuwayoyo mukulu yasini kazibwe musajja mulunzi wabye walula akulagiridde joins okumusanga n'essimu ndozo zitegedde bolaba yo na wolovu musota timba asobola okubitaasa nebibeera bulungi okutuusa omulundi omulalanze Frank Olisimbi mubeere bulungi.